mokire ekikesezulwa lera abakungu baza abasimaka ga John Sebana gizitakasangibwe kansanga basiusimsire batandika okukubaganira mu lumbe olujjabukana mu byobufuzi Interview yavudde ku Lord Mayor Salong Ilyasiruka kutuuka mu kifo kino. Ku ssaawa nnya ez'ekiro abakungu batandika okumwogera ebisongovu nga bw'ajjudde enkwe ziviiriddeko ekibiina kya DPM okweyawulamu. Bano bagamba nti Sebana yakulira nnyo okugatta ekibiina wabula nga tebeewunya abantu galuka okukolerera okukyawula. Obudde bwazze kubuna abavubuka abazannyi Lukwago bwe bagezesa okuyawuya abakungu baze kitasobose n'oluvannyuma batandika okubba ebikonde. Polisi yalabukiridde emberi ne bwe batyo ne bakwata kamu ku bakungubazi ne batwala ku polisi Kabalagala. Abantu abenyolo bavumidde ekikola ky'abanyafuzi okusibuka empisa mu lumbe ne bwera okugonjola enjawukana zino abazze mu bibiina byabwe. Abantu abamu ab'empisa embi buli kiseera baagala ozireeta mu banka. Baba bayinawo obuntuntu. Babuze bali tusoke tumalirize omukolo guno tunaabusanga nga tuzzeeyo mu kibiina munda. Lodi Mayor alabye emberi ekaye ne yeemulula. Abadde wa opposition abadde wa DP rafiride mu DP naye nga oba opposition ye bwe buno oba opposition obukulaakulanya eggwanga ate oba opposition obugatta abantu. Kyetumujjukirako ffe ng'abamu nti eyali meeya wa Kampala yalagira n'atuwa packs bbiri. Olukedde ku makya abakungubazi ne beeyongera maka gasibaana muno mbaddemu n'abasuubuzi ba kasirita abakulembeddwamu ssente waabwe Evaristo Kayondo ng'ayogedde ku ngeri Sebana gy'ekyusa mu Kampala ekintu kiri byanebyafuzi ab'ensangi zino. Y'omu ku bantu abakolawo abaleetawo gye tuyita trade order okubeera nti bateekawo obwetebenkevu mu Kampala era y'omu ku baali baagala ennyo n'abaana bano ababoodabooda baluŋŋamizibwe abeeringa bakolera wansi wa mateeka. Abasi bategeeza nti Sebana yasobola okuyimya ku magulu gabiri n'agabira bannayuganda ebyapa mu Kampala. Nti Sebana nga mmeeya wa Kampala omugaso gwe tusinza okugulabira liizi zonna ezaggwako nga zibadde z'abamuyindi muzungu zonna yaziwa abaana baffe abawano. Bagamba nti Sebana y'omu yasalawo n'okuzimbala gwennakivu gwali gwafuuka akatiro eri bannakivuga. Gwali gutandise n'okutwala abantu abalamu bwe gwatwalira ne Profesa w'ekyambugo naye n'afiiramu mwogwo omwala. Ategeeza nti kyakusalira nnyo kubanga bannayafuzi abavuga Kampala ensangi zino bakibugenya batasobola wadde okuyisa ebiyamba abantu abalowooza nti bajja kuba mu makalulu. Bobanyina basi bano okuli Rebecca Kiboneka ne Narongo Jane ne balamu be balombooza eddibi lye basigaza mu famire yaabwe. Bobagana ba mukyala wa Sebana be bazizza omugenzi okukuuma obulungi muganda waabwe n'okuweereza eggwanga. Mwami ono kyamujjukirako twagala nnyo. Ayagala ekika kye, mwayagala Obwakabaka. Tugeze okutambulira mu bigere by'abadde atambuliramu okubeera ng'omuntu oli mwesimbu. Mukirande Misa avuvuka n'abaana Florence Nakyala Kiyingi akungubagidde Sebana ebyo byakoledde bannakibuga ne bannayuganda. Oweekitiibwa Sebana Kizito Kyomugenzi atulaze obukulu bw'okukola ng'oli munnabyabufuzi, obukulu bw'okubeera n'ensimbi n'ebyobugagga obw'ensibo ng'oli munnabyabufuzi. Ategeeza nti Sebana abadde munnabyabufuzi ng'akola ebintu bye mu bwesimbo. Robin Nantale, Joseph Innocent Sevuma ne Yuda Namyalo, bakusakidde Green ku Bawukedde TV.